dako ebyo bwe bito bwe biri ebirala ebiddako ekintu ekigenda mu maaso mu ggwanga Uganda kino mujja kitemera wano oba mukitemere wano katambule kokka ebintu ebiri mu ggwanga Uganda bannayuganda balemeddwa okubitegeera abayivu abali mu gavumenti baloko balemeddwa bitegeera okujjako ab'enkyukakyuka bokka abagoberera obulungi be basobola okuba nga bategeera Uganda waweeri wulira ekintu ekiri mu ggwanga Uganda waliwo okutta abantu okwekikungo naye nga kwakyama nnyo okwekikungu naye nga kwakyama kwa kikungo naye nga kwa bakungu oba tutegereganyaawo waliwo ekitta abantu ekigenda okutandika mu ggwanga Uganda mugenda kuziika banene bokka mulaba ekiri ekyankwanzi ekyayitisizza abantu ekyankwanzi bonna baba programminze nga bwe bagenda okusula ebisenge tawulo amasuuka buli kasenge bagenda kusulamu bameka mulabye ogukazi guno ogwebunyolo guno obusambu no gwagala kwesimba ku bwa speaker guno gulinga omulambo gwa Funduukululu ani yasoma ku katabo ka Funduukululu n'embeera egyo naye waliwo Funduukululu eyagwa mu luzzi ani amujjukira Funduukululu kati olwo olukazi olwakulanga Funduukululu terukyaweza weeks 2 okuva kati ate lwabadde lubuuse nga lusimbudde lugende mmawu n'alugamba nedda tuddeyo n'agamba nedda lwaki batuteeka mu kasenga abantu basatu lwaki batutadde basatu lwaki batupulogulaminga batuleke buli omu asule waayagala mmawu n'amuze n'agamba jangu tuddeyo oyo omukazi bw'ava ekyankwanzi naaweze omwezi 2 oba ennaku ziizo ajja kuba alina Katonda waliwo okitta abantu ekibadde ababadde bakola ne Museveni mugenda okutondoka abamaje bo babamaze okuviira ddala nga 20 ku mukolo gwa 26 ogwa January tarehe 6 simanyi mukaaga simanyi ko gwokubiri jo babalungidde mu Gaddafi Barracks nabawoninga ku mukolo gwenda okubeera ku Gaddafi Barracks mwe mwawedde UPDF babamaze musigadde kukunkumuka NRM ba ministers abakungu mwenna nga muli kyankwanzi mwenna babateeka dda ku gundi ne babaweewa mwenna bwe muti mwenna be batayagala baba programminze bye mulya bye munywa we mwebaka amazzi ge munaaba buli kimu ekibeetoolodde mulindeko mugenda kulaba ekigenda obbagirira mugenda katemayo abalamuzi olw'okuba abalamuzi tebasobola kugenda kyankwanzi kugamba nti ba NRM abalamuzi bonna babadde abalamuzi mu gavumenti ya Museveni babategekedde olukuŋŋaana lwe bayita ADRA ADR conference eno eyitibwa ADR nga kiggwayo alternative dispute resolution. A stands for alternative, D stands for dispute, R stands for resolution. Olukuŋŋaana luno babagambye nti luli funded by World Bank. Lutandikidde ku balamuzi okuva ku High Court okudda waggulu. Bonna okuva ku High Court okudda waggulu. Bonna bagenda mu lukuŋŋaana luno lutandika lwaleero. Ku Serena Hotel ekigo gwe bayinayo omuntu walugenzemu nga yakusibudde nga bbaawo kitaawo muganda wo ng'ali mu High Court kudda waggulu mukubira omugamba aveeyo. Lutandika lwaleero
luggwa ku lwa mukaaga. Okulya okunywa na buli kimu bya bwereere. It's funded by World Bank bwe babagambye under JTI, which means J stands for judicial, T stands for training, I stands for institute. Kale babagambye olukuŋŋaana luno luli funded by World Bank under Judicial Training Institute. Nammwe mwawedde dda. Nammwe mwawedde dda abalamuzi mwenna kuba mmwe temusobola kugenda, temusobola kwetaba mu kugenda Kyankwanzi. Mmwe babatadde ku Serena Hotel. Mugenda kulaba bwe mukunkumuka. Muteeke waabiri. Elimination method. Elimination method. Okimanyi John nagudde ku fayiro okimanyi abadokita bonna bakola postmortem y'omugenzi Cipriano Kizito Lwanga tewali n'omwaliwo. Badokita bonna be balonda okukola postmortem ku mulambo gwa Cipriano Kizito Lwanga tewali n'ogu aliwo, tewali n'omu mulamu aliwo. Gendayo kinoonyereze. Buli eyakola ku mulambo gwa Cipriano taliwo. So bwe batyo bwe bagenda okumalawo obujulizi bw'abo ababadde bakola mu gavumenti babajjewo, kubanga ba Museveni mbu gavumenti eri mu kweyubula bagende ku feezi endala. Kati tebaagala kugenda n'ababadde eno kuyingira nabo wali. Naye muli eyo muli mu bintu bya kisiru mbu muli beenaale kaba batirimbule. Ekirala ekiddako obulimba gavumenti ebitongole ebikuuma ddembe ne kano mugenda katemayo kokka kati nakakola obuntu obwo kitegeeza mu TikTok mwakafuna vidiyo ezi eno ya kusatu. Obulimba okuva mu gavumenti ng'ekozesa ebitongole byayo eby'amaanyi bateeseteese bagenda kukola press conference ennene ng'erimu omwogezi wa police nga joint press conference egenda kubeeramu ebitongole ebikuuma ddembe byonna, omwogezi wa gavumenti, omwogezi wa poliisi, omwogezi w'amagye, amakomera, bonna batuule bateeke eggwanga ku bunkenke. Officially bagenda kulangirira nti nno eggwanga Uganda liri under terrorist attack oba terrorism attack. Naye nga byonna bya bulimba, ng'ebintu bino byonna bye baagala okwongera ku fayiro y'oli omusajja, bye baagala okuba nga bakyatinga mu kye baakoze wali mu WhatsApp management, basobole okuyinkuludingamu erinnya lya His Excellency Kyagulanyi Ssentamu naffe ffenna abalala be baagala okuteekako nga His Excellency Kyagulanyi Ssentamu ye Ssaabayeekera 001. Kati bamuteekeko obuyeekera obulala obuto. Kakati bagenda kujja either week eno wakati oba ku Monday next week bategeese press conference ennene balangirire officially bategeeze eggwanga nti ensi nti eggwanga Uganda liri under attack. Abatujju balisensedde balimazeeyo. Bateeke ensi ku bunkenke nti kati buli muntu mbu babadde babagoberera naye we kituuse kivudde mu mikono gyabwe bakitukwasa buli muntu abeere ne munne, buli omu akole security ne munne, tuyinfominge gavumenti kubanga obutujju busensedde wonna okwetoloola eggwanga lyonna.
era bagenda bagamba bwe bati nti mwebereremu nnyo obutujju buno bumaze okugira kati bugenda kugibwako akawuuwo officially embuna abatujju bagenda kujjako akawuuwo ku bikolwa byabwe eby'ekitujju nti era obutujju buno bugenda kubeera across Uganda yonna bugenda kukolebwa ku nguudo ndudde nga mbagamba ebintu ebigenda okukolebwa ku nguudo ebyo ebyokwokya amamotoka okutta abantu okuteega obubbi obwo obw'okumakubo ndudde nga mbibagamba ennaku zino ndowooza omwezi oguwedde gwonna natandika okufuna security alert eyo kakati wano bamaze okulaba engeri gye bagenda okugiguza eggwanga likkirize ku nguudo amasomero amasinzizo enkambi z'ebyokwerinda obutale ne arcades shopping malls bo bennyini be bagenda okukola ebikolwa bino eby'obutujju naye baagala basooke nga bolaba bwe bakiteeka mu palamenti ku outside ya palamenti ne bapiga musumaali ne bagenda ne bakola ekyegaba batesitinga okumanya kw'abantu kuli kutya n'okukontrolinga amawulire nefe ebitufu tujja byogera kati ebyo byonna lwaki bagenda bikola baagala okukontrolinga eggwanga libaddemu 5 balikontrolinge bwe bamala okukola press conference eyo bagenda kuyisa amateeka under minister simanyi ezo ze bayita simanyi statutory whatever oba banadduka mu parliament oba enebeera decree ng'egenda kubeera bweti nga solution bagenda kukola bwe bati tewali bantu 20 abantu abawera 20 tebalina kubeera bonna mu kifo okutwala ddakiika 20 bwe musangibwawo mukwatibwa why babataasa nti senga omutujja abakolako obulumbaganyi eggwanga lijja kufiirwa abantu bangi mubeere abantu omu 2 bwe mubeera abantu 20 temutwala eddakiika eziwera 2 nga mukyayogera mwawukane kye batayagala kiki tetugeze okwogera ku nsonga z'eggwanga ku ground bino ebintu oyinza birabanga ebyokusaaga mujjukira bwe nababuulira amateeka agagenda okufuga enguudo nga Museveni atambula mujjukira bwe nabagamba amateeka agagenda okukolebwa nga Museveni atambula temubikkiriza nabikkiriza kati essaawa zino ne ambulance tetambula nga Museveni atambula saakibagamba sabagamba nti temugenda kuddamu kutambula nga atambula mutambula nga atambula mujjukira nga nabibagamba kati wulira naye bino tebigenda kukola tebakulimba bino tewaliwo na kimu kigenda kukola wulira tewali bantu 20 kutuula mu kifo ne batwala eddakiika eziwera 2 nga bakyali bonna bwe basangibwa bakwatibwe ekirala amasomero gonna amasinzizo gonna akeedi zonna obutale bwonna buteekwa okusaba obukuumi obw'abamagye military security si zino security ko simanyi 30 no obukuumi obw'abamagye naye nga mmwe mubeesasulira bw'obayita obasasula kino kiyambeko ku gavumenti abantu bano okufuna emisaala kubanga teyina ssente za kubasasula nti ssente His Excellency Kyagulanyi Ssentamu yazirinnyamu eggere kati bagenda kutabulatabula buli ssomero litwaleyo abasirikale 4 nga buli musirikale olina omuwa emitwalo 3 oba 2 buli mwezi okitegedde
kati amasomero agali mu ggwanga buli ssomero bwe liteekako abantu bana akatale ne kateekako bana akedi neteekako bana ekkanisa ne ziteekako bana kitegeeza UPDF yonna egenda kuba efuna omusaala okitegedde otegedde bwe tugenda okwesasulirira ab'ebyokwerinda nti kubanga bwe batafuna kasaala then gavumenti ebeera mu matigga baba bagenda kulumba gavumenti bagiddize ebeere mu dairema kati ffe bagenda okunyigiriza tubali kuruutinga ewaka mu maka oteekewo owa military akukuuma omuwa emitwalo gy'ataano yatawakale asirike omuwa ekyokulya n'ekyokunywa kigwe kati yo gavumenti n'obwetabawa yajja babulifinga nti abange embeera si nnyangu nti kakati tubafunidde ekkuba eddala nti mugenda kufunangaeyo ssente mukimanyi tusobola okukunkumula ebyo ebisajja byonna tubimalawo kuba tebituyambye mumanyi tusobola okubiwa capati ezirimu obutwa kale wallayi gavumenti kyalina kyeyinza kutugamba gavumenti tesobola kulowooza kutusinga tebakikulimba tekisoboka mujja kunsonyiwa sisobola kuyogera nga bwentayipinga nga kutayipinga byenjogera oba njogere byentayipinga mugambe mbungudde eddalu mwagala kungamba mbungudde eddalu ate bano abantu mba nina okumuwa tayimu entuufu kuba tusobola okumiisinga ekintu kale kulira mbuffe twesasulire ab'ebyokwerinda kino bajagala okukikola fe okwesasulira ekirala bali mu fiya batya tebamanyi kiki Kyagulanyi Ssentamu kiki kyazzaako kati bateeka okuba nga amagye gafulumye nga gali all over the world Uganda baagala amagye gafulume gonna gaveeyo gabeere bize ekyo kisobola kireeta fiya mu abo abakolagana ne His Excellency Kyagulanyi Ssentamu okubanga buliwo okuba eriiso olaba w'amagye mbu missoni ye ebeera tesobola kutambula mangu nga bwe bagirowooza ekirala nti kibabeerera kyangu okujustifyinga ataaka ze baagala okukola ku bantu baagala kusuffocatinga NUP n'enkyukakyuka mu ggwanga Uganda eyo y'ensonga lwaki baagala okudeployinga all over tebamanyi kiki His Excellency Kyagulanyi Ssentamu kyazzaako obwo busatu aba TikTok mbawa gundi ey'okuna okufa kwa mukyala wa Honorable Waiswa Mufumbiro kituufu abadde mulwadde abadde alina kansa najja wano nenjoga nengamba bannaye abantu b'enkyukakyuka bw'oba olina kansa mujje twagalayo omuntu senga twafuna mukyala wa Waiswa mangu nga tulina access okumufuna twandibadde maybe tugezezzaako simanyi oba abantu balowooza nti oba bye twogera si bituufu oba simanyi oba tebatwesiga ab'enkyukakyuka be basinga otubuusabuusa I don't know naye mubaddemu n'ebirala ebigenze ebiri emabega w'emizindalo ku nsonga eyo yalwala embeera neeyongera okuba embi buli wiiki abadde yeetaaga eddagala lya $4 million
nejjukira omwami taliiwo ye yali amujjanjaba buli wiiki abadde yeetagisa miliyoni 4 okufuna eddagala. Tubitegedde obudde bugenze, tetwafuna gundi kumanyisibwa mangu, omukyala n'atuyita mu myaganya gy'engalo, newankubadde waliwo ebirala ebiri emabega w'ebisenge by'amakolero ga Waaka okusinziira nga bwe mugenda okuwulira bye tutegedde oluvannyuma era nga maama ono amaze otuvaako. Ebimu ku byo bibino. Ekituuse ku Alex Waiswa mu Fumbiro si kugamba nti si kipulaaninge. Bakipulaaninga era nga bamanyi era bw'oddayo mu Secretariat ojja kuwulira eki kifaanana. Oluvannyuma lwa Waiswa mu Fumbiro okugaana okumukyusa omukono ne bamukola ekyo, bagenda muwa bbeiro oba n'abamu ku bo abamuli okumpi oba bonna, naye Waiswa mu Fumbiro bagenda muwa bbeiro. Lwaki bagenda muwa bbeiro? Mbwe ebbanga lyamaze mu kkomera ng'omuntu omukulu eyali omusajja Ssemaka alina kyamiisinga. Bamuteze abawala 2, bagenda mutega abawala 2 abagenda omubeererawo ennyo ennyo. Omu ali mu diaspora, omulala ali ku ground. Bagenda mubeererawo nnyo nga bwe beetega, bwe bateekamu, bwe bamusaasira, bwe bamusangula amaziga, bwe balabirira abaana, bwe beepuutiwo nnyo kuba biri alondeko omu bawala Banyarwanda oba bakazi Banyarwanda. Kubanga basuubira bw'anaafuluma oba atya oba bamuggyako passport oba tebagimuggyako, basuubira nga ajja kutoloka afulumeko ebweru w'eggwanga oba afulume agende ebweru w'eggwanga. Kati n'ebweru w'eggwanga batezeeyo omuntu. Naye ng'abantu bano missioni zaabwe ziri 2, kukyusa Alex Waiswa mu Fumbiro ave mu NUP, ave mu His Excellency Kyagulanyi anuuke ensingo adde ku sayidi ya NRM, oba bw'agaana bamu eliminating, bagenda muteekamu ssente yonna eyeetaagisa. Nambi Margaret ku Facebook, jangu ojje emmotoka yo we wagipaakinze waliwo ayagala okuyitawo. Nambi Margaret wapaakinze mu kkubo, jangu ojjewo emmotoka yo, waliwo emmotoka eno eri UVV Uganda Vere Vumbi, jangu ogijjewo, waliwo abaagala okuyitawo. Aba YouTube comments zammwe nja kuziraba edda, naye maama ekiri eno kinyooka bunyoosi ku Facebook. Naawe winijjawo emmotoka gy'emmotoka mu kkubo era naye eri UVV Uganda Vere Vumbi. Kale ensonga bwe zityo bwe zitambula sayidi eyo.
bo obunkenke bungi, tebamanyi wa we batandikira, tebamanyi kikiddako, wamma embeera ebabijjiridde kubanga essaawa zino nabo bali mu kukuta n'omulambo gwe bagaanye okubikira eggwanga. Jjukira ogwabwe gwafa ennaku z'omwezi 31 omwezi ogwokusatu omwaka guno gwennyini. Tuyingidde ennaku 9 nga bakukuta nagwo tebalina kyagukolera. Wabula babadde balina okuggyawo embeera y'Abannayuganda okudisikaasinga ku nsonga eyo kubanga buli muntu abadde yeebuuza nti abaffe minisita waffe w'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo yadda wa? Twamanyaako nti mulwadde naye nga tebatuwa ku updates kumanya wa waatuuse embeera y'obulamu bwe eri etya. Bagenze okulaba Bannayuganda babaterawo diversion ez'enjawulo naye bawugukamu katono ne bakomawo ku layini. Kaakati nga balina okuteekawo embeera ey'okuggya Bannayuganda ku mulambo guli omunene. Buli Munnayuganda gwategekeddeko ekikopo ky'obuugi nga bagamba nti ffe olutubiikira tugenda mu lumbe kwenywera ku buugi bw'amata, anti afudde abadde mugagga. Nga balina otukubamu omulambo gw'enkyukakyuka, oba twagala oba tetwagala, nga tuteekwa okuwuguka. Kituufu omukyala abadde mulwadde, ekyo kibadde tekiriiko kubuusabuusa, naye si buli alwala kansa nti afiirawo bw'atyo, kuba teri yamulabyeko nti olumbe lubadde lumukubyeko wansi. Oyinza okugamba nti omukyala abadde mulwadde lwamutadde ku ttaka. Kituufu abaddewo ng'ali ku ddagala, era Oweekitiibwa Wayiso Mufumbiro yasaba waakiri bamuwe bbeeyiri asooke ajjanjabe ku mukyala oyo olw'ensonga nti yali yeetaaga eddagala ery'amaanyi, ng'ate ne ssente z'akozesa buli mwezi okufuna eddagala eryo bambi omukyala nga ye tasobola kwetengerera kuzifuna. Ekibiina ky'NUP ne kiyambako kye kiyambye. Kati bano olw'okuba banoonya okukwata ku ppeesa eddene erisobola okulumya Kyagulanyi Robert Ssentamu, babadde balina okutunulatunula ku kkono ne ku ddyo nti ani ttaano we. Bakimanyi bulungi nti ba Eddie Mutwe be babayina, Bakirawo Kivumbi be babayina, Smart wa Bobby bamuyina, ne Wayiso Mufumbiro bamuyina. Naye ne bagamba nti Eddie Mutwe fine bodyguard we, Akireewo bodyguard we, naye bo si ddoboozi ddene kuba olwawo okuwulira ebigambo byabwe eby'enkyukakyuka, olwawo okumanya amaanyi gaabwe wa we gali. Bakuumi be naye si boogezi ba ku mikutu. Naye tulina okufuna ono omwogezi w'oku mukutu ayogera ennyo ensi n'emuwulira. Kyokka ate ng'era y'omu ye deputy spokesperson w'ekibiina. Ne bagamba bwe tukwata ku ono Kyagulanyi ono tujja kuba tumukutta awaluma. Bateebereza okukwata ku Wayiso Mufumbiro yennyini kubanga ali mu kkomera ne bamanya nti kijja balabisa nti basse omusibe. Ne bagamba ekirungi ayina omukyala omulwadde. Katukozese advantage eno ng'omukyala mulwadde wabulewo omuntu n'omu abuusabuusa nti oli yeefiiridde. Kwe kumwanguyayanguyako mukazi wattu ne bamuggyawo mu budde, bo basobole okusigala nga batugamba nti owange omusajja bulijjo akyogerako nti mukyala we mulwadde. Lwaki muwaayiriza gavumenti nti buli afa yeebeera emusse? Kale nno byebyo ebiriwo. Ne Wayiso Mufumbiro essaawa yonna bateekateeka omuwa either kanyu kawulire oba omuwa omusimbi gwonna gw'ayagala asale eddiiro yeegatte ku kibiina kya National Resistance Movement. Mubirinde mujja biwulira.